Museveni yewe bamugana wane Uganda kati sente azijja Canada okuba yatandika okugenda Canada America wa London tagendayo diro yaleta ku goto gwa sente n'agenda ku school n'agaba nange mwenna be bagana okukola kino mu Jemba weeko ate yakubako n'oluyimba olugamba nti obululu tebutwawula kambabulireko mmwe muliddamu amagezi bannayuganda ne baddamu amagezi n'okubatta tebajja kuddamu batta bali be babattira bali mu byabwe bali buli lunaku ekyeggulo n'ekyemisana naye mmwe temulya naye mmwe muli mu kwetta okitegeera mwawukanye muvumagana naye mwetta mwe kambabuulira omuntu eyali azze okuggyako Museveni oba okuvuganya Museveni yayoli omusajja eyafudde kiyingi naye omuntu omutuufu yajja okuvuganya Museveni tayinza kujja bwagenda ebweru wadda mumanyi kye bayita okuvuganya gavumenti mmwe Kenabagambye nange nabagambye tebali kuzanya kye batategeera gavumenti naye olwokuba buli omu ayingira nuupu owa Chapati n'ayingira nuupu owa Cutex n'ayingira nuupu kasita afuna sente ezigula ka t-shirt n'ayingira nuupu kwegamba you really don't reason omusajja oli owadde his company owa computer yali azenga okuvuganya gavumenti kyova olaba yagenda mu exile nga takyadda Uganda era abali tasobola kulinnya mu Uganda naye omuntu n'agenda Canada n'agenda mu America n'agenda ewa n'agenda South Africa n'agenda bwakuŋŋaanya ssente bwadda bwe yeyagala muli eno mulwanagana n'abantu waliwo omuntu gwe nawulidde ng'agamba waliwo omuntu gwe kakati mwami kansala mwami Dankani sooka owulire nze nalabako omwana wa Nuupu ayimirira n'agamba gwe Segirinya olina okunsasula wankozesa n'otansasula kakati muli kimu muze kuvuganya musajja ali mu bukulembeze lwaki ate mutuuka ku ebyo lwaki mutuuka ku ebyo kati oyogera bwotyo naye bagamba leader of opposition ayagala kutta Bobi Wine naye mwekambabuulireko mwe ekisooka kambabuulira amaka we gabulamu empisa tegafugwa abaana ba Nuupu temulina mpisa ne Uganda temujja kugifuga temujja kufuga Uganda kambabuulira nange mbadde nsaba njogereko byonna byonna tubikole naye David Lutalo nze mbadde nsaba abamujje mu kamwa kaabwe nange kyekindeese nange mbadde nsaba kwogerako Braka baho wayogedde ddala leka nange njogereko bannange nze ndi wa Nuupu naye David Lutalo mumujje muzina entalo kubanga otuwuliriza vidiyo ya David Lutalo fenna gye yatandikidde tugiwuliriza bulungi tayina pate yonna gye yayogedde wabula mugambe nti ne ujje betugamba nti nno Museveni musosoze mugambe nti mmwe basosoze kubanga yagambye nti nze oba kibiina kyoba kibiina ki ekyawulayawula mu bantu nze saagala politics namukoowa bw'ojja tugamba Museveni yasosola mu mawanga ye musosoze lwaki NRM tennavaayo kuyomba kitegeeza Nuupu fe basosoze muve ku David Lutalo temunkubira mwami wange Owendiga tayomba bakyatujja kumuyombera kubanga tamanyi kuyomba abendiga bakaaba bukaabi tujja kuvaayo nga abakyala abendiga tulwanire omwami waffe Lutalo muve ku David Lutalo tayina budde bwa kulwana ntalo za Nuupu mwe abaana abataatuuzibwa abataakuzibwa David Lutalo yakuzibwa ate n'atuuzibwa tagenda kulwana ntalo zammwe mwesonyiwa bba waffe fe abendiga tujja vaayo okulwanirira omwami waffe nze ndi wa Nuupu naye sigenda kukkiriza kutyoboola mwami wange bw'atyo no why yali ayombye nani yali akozeko nani David Lutalo bukyangajja mu struggle mutukano leeta obufaananyi obukadde mulangira siriimu bamugula ku dduuka nti bamusuubula busuubuzi bagana ne bamunona mukoledde omusajja live mumuddeko ekyemisa mumuddeko ekyeggulo woyita wonna muvuma David Lutalo n'atalina kyali n'atannayiga kusenya mannyo kiki kyeyayogedde ekibi kisinga kyatta amaguzi kyeyayogedde n'agamba nti abaana baffe abali mu makomera babawayo nga saddaaka banga temukyogerako ekyo ekigambo kyemugamba kirungi nnyo ekyo muve ku mwami waffe Owendiga Lutalo omu bwati Owendiga tamanyi kwogera tebalwana fe abakyala tujja kubalwanirira fe abakyala afe abafumbirwa mu ndiga kubanga abendiga baatuuzibwa ate baabuulirirwa tebalina budde bwa ntalo period Mama Gundi wuliriza mwenna abali wano aba Nuupu muddeeyo mufune disciplinary committee
ng'asobya mumutuuza ne mumuwabula. Abaana bannuku temulina mpisa ate munaabulwa empisa temujja kufuga Uganda. Buli kimu mwe abakibuukira buli omu kimu nze wano abaana bannuku banvuma kata banvuma ebyenda ebindi mu lubuto just kuga nti sirina gwe mpagira ne bangamba Museveni yampadde ssente simumanyi namumanya sisuubira kulya ku ssente ya Museveni kuba nkolera maanyi gange naye abaana bannuku nga muvuma mukama mwe bwagenda ebweru bwayambala amasuuti bwayambala engatto bwaleeta ssente we beeyagala mwe muli wano muyobesa Mwana sifumanga abantu bagamba ekintu kimu ku David Lutalo genda kwabula ku David Lutalo saagala nnyo muntu atayisa muntu maaso Duncan erindako Duncan na message yange njenjagala okutwala ngono gayo wali ono wa black oyo semu kyenjagala okubuuza tubadde wano mbintu by'obufuzi okumala emyaka egiwera Besije obuwagizi bwe yali nabwo mu Uganda Bobi Wine ayinza okukwatana nakufunako hafu y'obuwagizi obwo Besije bwe yaliwo lwaki teyagamba baboole abayimbi lwaki tebaboole abayimbi ku mulembe gwa Besije lwaki tebaboole tribe ku mulembe gwa Besije lwaki ekola ebikolwa ebifaanagana bw'ebityo lwaki baboole abayimbi abannayuganda baga baganda ababakuba bakaba wansi eggwanga litwala wa waje bagenda kutwala abantu nga bali kubola banansi bwe batyo Nupu kyenjagala bagamba abawagizi ba Nupu ne mukama wammwe agent wa State House obudde bwammwe butuuse era mugenda temulina kye mugamba ggwanga muli wano abaana b'abantu amafuzi yagambye bali abaana babawayo nga saddaaka naye ebyo temuli biraba muli kulaba ebya Lutalo yagambibwe bati ne bati lwaki abantu aba NRM tebavudde ne boogera ku Lutalo oba aba FDC lwaki Nupu yevaayo okuvuma Lutalo mwefudde ki baganda bange temulina omanya tuli banansi ate temulina kye mugenda tukola ekyo kyombeere nga mukimanyi tekiriiwo temulina kye mugenda tukola lwaki aba FDC tebavudde ne bavuma Lutalo oba aba NRM lwaki mwe muvaayo mangu buli kimu ne wavaayo Kisekka ne wavaayo simanyi yaani mwabamanyi abantu baalidde simanyi gundi yalidde sente kati bw'atalya sente za Uganda agenda kulya zaana Okay, abawo amaliriza abawo katongole ono wa Nupu afudde mu katongole katongole taliyo ndowooza ate yampereza request nabe wa Nupu ayambadde akafaananyi kakofira ka Bobi mane yaladde mu ekyangamba kulu kabaata nti abantu njagala abadde mu abawo ono baliwa kale abawo ovuddeko yemyutinze kale dakali badde ogamba twandize ku drawing board tugamba buzibu ki obwa Uganda era buzibu ki obulemezaako President Museveni kitegeera naye bwe tunadda wano tugamba buli muyimbi ayogedde tunoonyayo nsobi gyakoze kitegeeza ne Museveni gyali agenda tula wansi aseke amanye bano banvaako beddira ku byabwe ompulira okimanyi ndi kati buli kimu ekitambula twakivaako obula tunoonya muyimbi ki yakoze ensobi kati ebitambula bina twabivaako tetunoonya muyimbi ki yakoze ensobi lwakiona katuulize ku musaayi gwa Bobi ono omusaayi gwa Bobi kyekivumya Lutalo kabata nze ni mwana wa Bobi muro naye mwe abahwali mabanya abasajja abatitegeera beewa nnyo platform gwapaho ate eta simanyi TikTok ambassador antoza n'abantu million kati gwawoza mbu simanyi mbo Besija era ina bundi esinga ya president waffe njagala kubuuzayo ekibuuzo mwabeefula baddaye hadi ba Museveni kwaki temuteka Museveni ku DP zammwe aye naye kyakwaki mujja kuba mweraga nti mwagala nnyo Museveni mumutigise nga naffe tuligisa president waffe ne mujja ne mwasama ne mwefula bakuba president waffe ne mufuna ebizibu ate ne mwefula balinaffe ffe kyetugenda okusaba temugenda tutiisatiisa bamugamba samanyi Nupu yagwa oba yakola ki tuli ku kintu kimu twagala kyenji twagala nsi yaffe mwagire Museveni kankubuuza ekibuuzo bakubuuziza omulamwa guli nti Lutalo bavuma waaki abawo ate otandikira wali bakubuuziza Lutalo muvuma waaki kyekibuuzo gwe mulamwa gwe tuliko muvuma Lutalo ya ebizibu bya Uganda
Lutalo ebizibu bya Uganda. Nawe tafanya tubuuza mukama waffe. Nze nedda mwekwaki mukwata gundi y'omuntu omwana muteka ku bantu bonna bona goba towagera nuupu mbwe simanyi togamba abantu bonna basiru abagoba ya President Museveni manya President waffe abantu bonna bajja kulaleze basiru. Museveni ategeera nnyo kwaki wajja abantu tebagendayo. Sebo kyenjagala okwanukula Museveni waffe tumwagala. Ate gwe gabaho gwe tukukola bantu. Tona kyotugamba gwe kasajja gwe. Noza olira. Ebyo bye mwamanyira temwina kyogenda. Ate ogenda tukola ki? Gwe oza Museveni tugenda kukola nawe ogenda tukola ki? Tona kyogenda tukola ate gwe abaho gwe. Wazaliwa kuba lunyamitwe tugenda balunyamitwe paka. Muda ne mwebuvenga muda kunoonya platform. Oli wano ku TikTok tona mwana woza Museveni abogwo okola ki? Abawo ne AK47 mwena kamba buzeeyo ekibuuzo. Ekibuuzo omulamwa guli nti muvudde ku mulamwa. Omulamwa guli nti Lutalo abavuma waaki abantu. Kamatobale kumpa platform. Sibe bulungi. Siteza n'abasiru. Togenda. Gwe musiru gwe kennyini AK47 ne byowagira tobimanyi. Gwe musiru gwe kennyini toyina magezi. Tukubuuziza ekibuuzo Lutalo ovuma waaki olinga amatako. Siraani gwe naawe gasinagawa toyina mulamwa. Kati ndowooza olaba. Mbuuziza ali musayi gwa Bobi togenda. Lwaki abaana bavuma Lutalo? Brother kiri bwe kiti abaana banyigirizonya kale tugambe tunyigiriziddwa nnyo mu nsi ate ensi eyaffe naye tulaba omuntu abanga ayagala kuyisawo ekiki ate neyeefula ate akola ki agamba mbusimanyi struggle yevumya Lutalo struggle si yevuma Lutalo. President yagamba whatever you do nga toli mbubaleti ya nuupu okikolanga ggwe okitegeera. Kati tugamba nti abaana bali ku TikTok ne bebategeera abaana abantu abali ku ground tugambe mati mugamba nti nuupu basiru ba professor bona bagenda nuupu basiru. AK47 Anji brother era webale nnyo ddala kati ate kyoyogadde abantu basobola kyogera. Tulina ebizibu ebitumala okusinga TikTok. Abaana abasajja betulwali nabo bali bulungi. Kati nze omukatanga oba bavumya Lutalo nze ngenda kufunamuwa oba tulwanira ddembe lya Lutalo nze ngenda kufunamuwa. naye omulamwa gutegedde obusungu bw'olina bwaki? Nze obusungu bwe nnina mumwenye ate mukuba muntu wammwe. Nze njagala babuuza President bwe yagenda ku lalezi mu Western wonna kwaliko abantu abalakola gunisi nimwe kulaki President watambula ku mu central yammwe ate mwabakola zilive nga mumukuba ate mwefula abamwagala mufeeru mumutimbe Museveni mugambe nti central ya Museveni. Omulamu ono kati yagutegedde ate olumba bakyamu waffe tewali agambye nti Bobi Wine Omulamu ati wagutegedde AK47 banaye ate gwopamye n'olula gwe totegedde mulamwa gwe kenyini gw'olidde ate n'okumba kuba tomutegedde mulamwa nebyogera tebikwatagana. Ekisigala okumalamu amaanyi kati ekikazi nga kino musimanyi kya Annette omukazi omukowe banga nawe n'ebiroozo bya kisiru ate gwe AK47 kyetukayanako kiri bwe kiti AK47 kyetukayanako kiri bwe kiti lwaki abantu abalowooza nti twagaliza abantu babeere bulungi ate tusalawo okusaanyaawo abantu Katonda bayambye nga basobola okuba kati nga bayimbako ne bafuna kasente mwe ne musalawo mwekuŋŋaanye nga gurupu mutte emirimu gy'abantu kubanga olwaliro abantu kati kankuwa ekyokulabirako abantu Eddie Kenzo abantu abaafunanga ku bivulu bya Eddie Kenzo tebakyasobola bifunako ng'ogyeko kati abayimbi abo bemulaba gweoyinza omutunulira ye ng'omuyimbi omuntu omu naye omuyimbi oyo buli lwakola ekivulu waliwo omukyala atunda switi waliwo abatunda omwenge waliwo abatunda akatogo owulira waliwo abatunda akatogo waliwo n'abatesitesi waliwo n'abakoleramu bizinesi nyingi kati kyembuuza
lwaki abantu abo bonna mubattira bizinensi zaabwe nga mutunulidde omuntu omwoli Kabata nga sinavaako ama muganda wange gundi alien skin wakola ku Freedom City mani abagendayo mwamala okuvaayo bwe mwamala okuvaayo ne mujjayo obubazi bwammwe bano bagundi bakiseka abaagala okusuula abantu bakola live ne mutandika omukuba buli muntu yagenda abanuupu bokka be baaliyo mu kivulu kya gundi abanuupu bokka be baaliyo nze nkubuulira nawe nsobera kuleeta AK47 ogambe Kiseka ategeera okusinga oli ali waggulu wo abadde akubuuza Kiseka ategeerawo okuvuma abantu kwe kutega omuntu tategeera nnyo kati Kiseka ategeera point 3 eziraga Kiseka ntategeera sooka ozimpa ensonga nga tovumye ng'onyonyola bunyonyozi kati gwe nkunyonyola nkugattako ki Bana Kabata tunonyezeyo omuntu tunonyezeyo quality alinga amasaga agakubiddwa enkuba tolaba nti musipiru tategeera talina magezi kati mwe mutusumbuwa mmwe temwasoma muwoza muli mu sitago Kabata tunonyezeyo quality banijagalayo quality muletedeyo quality olinga byo akubiddwa enkuba ebyo bye mwamanyira naawe ate twalira no Naka abantu banja b'ebitiibwa abalaba kati oyo mwami ali waggulu kyansala ndise chairman uno wano dankani sala live yange yakuwemulirako bantu basponsa bange bayomba ennaku zino ebyo nabiganye kati ojja kubeera ku live zammwe gye mwamanyira omwewemula naye wane wange eŋŋaanye chairman. Yes please. Yes sir. Balamusiza nnyo mwenna abooluganda abaliwo. Yes sir. Nkweyanziza nnyo ate okuba moderator mutuufu gundi okugigobako abantu bano abavuma bane okuvuma kuwemula tebisobola kujjako gavumenti singa kyali kikoleyo abantu wangi nnyo gavumenti zandibadde zaavaako naye bano abaana baleke ekigambo kye bayita ate gwe tolabanga eriko yavaako bo bamanyi yavaako gavumenti gwebagambayo ki no kati kambabuulire ate ekizibu kati Uganda bavuma bagenda mu gavumenti enda Mr. Kabata Uganda ekizibu kyerina nti ali mature enough mu kigambo kye bayita politics waliwo abantu abali awo ngo balina kufanga politics kati abalala mugoberera bugoberezi naye ate bwe mwanga mugoberera tugobererenga nga tulimu n'amagezi naye olwokubanga gundi ayogedde tameshoninze nze nawuliriza gundi mbadde njiwulirizaawo David Lutalo talina political party nayo najja meshoninzeko